obwetowaze obumalirivu bye bimu ku bitera okukulembera obuwanguzi omuntu bw'aba waakutuukiriza ekirooto kye. Abakyala mubeere bakume baana b'omuwala bwe kasita obeera ne focus nga totagala n'omwanya nekyoyagala bakadde baffe bajja kkaddiwa naye baba bakadde bana bagenda obaddira mu bigere okiraba so nze namanya omuntu bwe weteekateeka obulungi at some point ojja kufuna ku opportunity ogwe mubigere by'omuntu and here RCC wa Kampala binabyogeredde mu kanyumero kaffe aka African Woman ng'abuulirira abaana ab'obuwala butya bwe bayinza okuba ab'enkizo mu ggwanga. Amina ebyobufuzi yabiyingira ng'akyali muwala muto ku ssettendekero wabula agamba nti empisa ze yayolesa zamuyamba okutuuka mu kifo ky'obwa RCC kye yali talowoozangako kakubeera okuba n'amusemba okukimulonderamu. Olira Tatiana agamba nti Amina ayina yakalandira oba kino nakiri I worked. Nze nkola kubanga ne mu 2016 mzee byala selekitinga abavubuka. I work training at the Changwans. I was one of them about selected. And that's my mom's end, and I'm going to use free young man. I don't know. So that's how I come to serve. And then I'm serving, I serve beyond self. Never task you to get a chichayagala. Narati and no. Kuwa kuwombri, no malaga kolava, kuwa kuwa, you end up messing up. Zayagala nyo muntu atali corrupt, zayagala nyo muntu ayagali mwangali. Wabula ono wadde nga kati omu ku bakyala abeesimisa mu ggwanga alina ebizze ebimusoomooza era by'atagenda kwerabira mu lugendo lwe byagamba nti by'ebizze bimuwa embavu. Okusemba Pulezidenti Museveni okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga mu kalulu ka 2021 kye kimu Amina Lukanga by'atagenda kwerabira olw'ebyamujeetekebwako nga bwe baweebwa ssente era nga buli gy'alaga bazimusaba songa yali talabanga ku munwe gwa nnusu yonna. Actually that activity affecting anya kalulu kange nakitegeera nga kyona ngamba oyo yanomunetinze muzeeyi yamuwadde sente nyingi nyo atuwe sente juka tugenda mu kamyufu mu kalulu propaganda netambula mu field nga bwe bampadde sente juka tolina sente lina okubadde okukozesa amanyo ga mobilization with the little resources that you have. Kati abantu babagambye you received money kwa wasekendezani president. Bane nga nonya ne gwenkubira essimu mugambe nga simulaba. N'abankubira okumpi tokola activity eyo nga nabo sina we mbajja. Akamyufu kagenda okugwa ng'awanduddwa okukwatira NRM bendera mu kifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti ya Kampala. Kino tekyamumalaamu maanyi yaddamu n'avuganya ku bwannamunigina wabula olw'obuwulize eri bakama be mu kibiina yadda emabega we yali amuwangudde nga bwe baali bamusabye. Kubanga era tewabeera ow'empisa wa abantu abakulu ekitiibwa kati omukulu tayinza kutanagamba umuzamu kwe guno sigala ng'okakanyala toba mwana mulungi. So abakulu bantuuka ne bagamba toolwanagana na flag bearer muleke ne bagamba bannange nataddemu ssente nabo bagamba oh, you still young there's one gentleman yagamba Amina mikisa na gikyali wekyali mwana muto kyali mwana muto tukulinamu essuubi ndoza baali bakasomye nga bawumye ate ne kati oli mulwadde kubanga nali lubuto. Omulimu gwe sirowoozangako mbulamu bwange okukola gwali gwa waradis nga sigwegombangako sigulowoozangako sisuubira na gusaba yadde ogusemberera kubanga ffenna nga tukimanyi nti omuntu agugaba abo president si mukwano gumu naye munnange wano bwentu bwendiwo bwentu. So abakyala mubeere bakume baana b'omuwala bwe kasita obeera ne focus nga totagala. Lindirira ssabbiiti ejja nga twongera okutuusaako omukyala Mekete mu kanyumero kaffe aka African Woman wano woka ku Delta TV. Tukole. African Killer. African.